Suratul Hashr, Allah agamba kamathali shaitan idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minki inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fin nari khalidain fiha wadhalika jazaa'u dhalimin. Aya hiyo oba aya ezebbiri ekyafaayo kyazo kye tuyinza okwogera mu kaseera ku kigazimu ne mbufunze. Waliwo omuddu eyaweebwa omuwala okuwangaalako naye ambakuumire, sitaani n'emusinza amaanyi n'agendako gy'ali, omuwala n'afuna olubuto. Sitaani n'emuwa amagezi ti omuwala ono embeera gy'afunye eyo abantu webanaakomawo bakubuuze ku ye yaluggyawa, mitawaana amagezi genkuwa mutte. N'akola atya? N'amutta n'amuziika. Era yamugamba nti bw'onaabategeeza nti yafa bakuyinamu obwesigwa, bajja bitwala nti ebyo by'obagambye bituufu. N'akikola n'amuziika, era ebaakomawo n'abawa amawulire ago. Naye omuddu ono eyakola ekikolwa ekyo sitaani yaloosa abantu b'omuwala ono ebikolwa ebyatuusibwa ku muwala waabwe okutuuka n'okumutta kwe yamuttamu byonna sitaani yali aloosa n'ebibalaga bonna. Olunaku olwasooka ne baloota ekirooto kyekimu, n'olwokubiri nga kyekimu, olwokusatu ne kibayitirirako ne bakuŋŋaana buli omu okunyumya kye yaloose nga ne munne kye yaloose. Bwe baatuukirira omuddu ono mu kumukkazakkaza ennyo n'akkiriza nti bw'atyo ebyo bye baloose bwe bitu ebyali awangadde ng'ekifaananyi kyalimu kyabuki kya busiraamu. Musajja munnaddiini, tunuulira enkomerero ye. Mu kumusiba we baamusiba oba ku musaalaba oba ku muki, baagalula akasaala okukata kabeere nga kamuyingira mu mubiri. Sitaani yamujjira nga tebannaba kikola nemugamba nti mu kaseera kano tewali asobola kuyamba okujjako nze nvunnamira, bona nvunnamira nga nkutaasa. Omusajja n'addamu sitaani, embeera gy'olaba gyendimu ogiraba, sobola kuvunnamira. Nemugamba nti kola ekikolwa kimu kyokka, ekyo bw'onaakikola nja kukakasa ne kiri obadde osobola okikola. Koteeka bukote si mutwego oba menya ku nsingo yo, ekyo bw'okikola ze kuyambe. Bwe yamala okikola, Allah kyatugamba nti kamathali shaitan, fanani kya sitaani. Idh qala lil insani kfur, mu kiseera bwe yakema omuddu ono n'atuuka okukola ekikolwa eky'obukafiiri n'akafuwala, bwe yamala okukakasa ddala nti omuddu ono ekikolwa akikoze kubanga omuddu ono we yakoteka omutwe ensingo ye, abaddu balo ne bakakasa kindoza tayagadde akasale akalabe nga kajja gy'ali, ne bakata ne bakamubba n'afa n'amala.